mu lukiiko olufudde wali mu kisaawe e Kyambogo mu kuteekateekera Passover ey'omulundi gwa 2022 ankopo ategezesa nti buli kimu kiwedde era mujjenga mwetegese okusaba Mukama Katonda okubanguyisa mwaka ogujja. Tuli wano e Kyambogo kifumba kyetukuta nga bwe mulaba ng'owa kamera bagenda okubalaga abantu batandise okukola emirimu ekituuti batandise okukiteekawo olwayo tubadde ne meeting eya security tubadde n'abakulira Kampala City bonna ba DPC bonna buli kitongole kyonna buli kyomanyi obukumi bujja kuba bwanjawulo tujja kuba nga tulina wayingirwa wa mirundi ebiri waliwo wali awasooka na wali awookubiri abantu bayitirivu mitwalo na mitwalo ekyaliwo omwaka oguwedde byali biwero kati abantu bajja kubanga beeyongera bangi era tubalindiridde fe twetegese ab'ebyuma tusanze beetala okulabika nga batereesa maloboozi era bano bategezesa nti buli kimu kiri bulungi anatula maaso n'emabega buli omu waakusigala ng'alaba bulungi era ng'awulira bulungi ebigenda maaso katuuti. Ab'emabega twabayiiriza tugenda bongera ttawa wali endala sound abere nga bamufuna tulina screens tugenda twayongeddemu screens bbiri okwongera ku zaaliwo wonna tulina screens nnya ze bagenda okukozesa ab'emabega okuba nti balaba buli kimu ekigenda mu maaso buli omu waana abaatudde agenda kuwulira bulungi nnyo agenda kubeera ng'alaba ekiri mu maaso ekigenda mu maaso buli ali wonna wonna waali tukuyita jangu tofaayo sound twamutereezeza dda ojja kuwulira ojja kulaba buli kimu ekigenda mu maaso. Ebyokwerinda byakoleddwako bulungi era gwe ateekateeka okujja mu kisaawe e Kyambogo manya nti olina okutuuka mu budde olw'ensonga nti abantu bagenda kubeera bangi wabula ng'osabiddwa okujja mu budde osobole okutuula ewantu batagenda kutawanya. Wandiika ku kaadi ze bagenda okutuwa tuliko we tuwandiika essaala yo Mukama omugamba ki Mukama nze kati nze namugamba ninjagala okukola biiki y'abalokole yampa ettaka yiika 10 ebunjako ndiyo ndi mukola biiki y'abalokole ekyo nakiteeka ku kaadi okiwulira nasaba nti nkole embaga buli mwaka ewange nfumbiza abaana bange n'omwaka ogujja nja kufumbiza omwana okimanyi kitaba kyekugamba tusabira amaka gaffe abaana baffe abantu bagule amataka. Ekituuti kino ky'olaba nakyo kyamaliriziddwa dda era abakulu abali mu nteekateeka zino batugambye nti wamma ggwe kibulako katono nnyo abasumba batandike okukirinnya okuweereza eri abantu. Nze bulinzi lunaku enkya tujja kwatu polishingamu katono na kusawo ntebe abantu baffe tulindiridde okujja okusinza wamu Mukama n'okumalako omwaka banaaba batuula na buli kimu kigende mu maaso. Kyambogo yalondeddwa. Kyambogo yalondeddwa.